Mbera nga busodo kubatenge tambula over the weekend mwana mwalo no gobaita Sheebah kalungi waliwo mwana obwala gwe wadde ka collabo gwe wadde oluyimba mwana mwala bamuyita Ruth ngendo mwana mwala Ruth ngendo ekisawe kyokuyimba yakingira 2017 awo enyimba nyingi jasodo kubatenga ayimbyeko wadde ngendo ngebadde tera tambula bulungi olwa covid-19 nedowooza nga tulina essuubi nti endongo budde bonna egenda kubatenge gulwawo mwana mwala Sheebah kalungi yasodo okubatenga yamuwadde collabo akayimba bakayita leta budde bonna kagera kubatenga kafuluma kati ku shoot nga basobodde okubatenga etambula Sheebah kalungi yasobodde okubatenga yayogeddeko ne bannamawulire okwogera kwa Sheebah kalungi bingi nnyo byasobodde okubatenga ayogera naye asobodde okubatenga alaga nti yakyuka nnyo yadde eri omukama katonda olw'embeera ti okusoomozebwa kwayiseemu management zimudduseeko Sheebah kalungi alaga nti omutima gwakyukira ddala akadde kano ng'ali kuwa mwana muwala ono collabo waliwo ebigambo yasobodde okubatenga amusibirira era omwana Ruth ngendo yabadde yamwebaza Sheebah kalungi yakabye n'okukaaba kubanga yadde takisuubira mwana muwala ono okubatenga omu ku bakyala abasinga amaanyi mu Uganda ng'amuwadde akayimba video baagishootinze olunaku lwajjo amanya n'eddoboozi nze Ruth ngendo Sheebah. Thank you so much. You've really no, please allow me. I know you don't like it, but please allow me, please, Sheebah. Come on, get up, first get up. Soko immediately mkoano. Soko immediately. Thank you so much. Oh my, many people actually love this. I'm blessed to have you on this shoot. Only nsabe chintu chimu bondabangwa nkwatako. This is a dream come true, Sheebah. This is a dream come true. Please. Hey. Just enjoy this moment. It's beautiful. It's beautiful. It's God, man. Katonda ifuna yagendo tutasa mbino. And it's God who made. It's you've made me. No, not yet. God make Sheebah kalungi ne mwana mwala gwe bayita Ruth ngendo alina ennyimba nyingi zasobodde okubatenga ayimba kugambe 2017 yatandikirawo mpolampola ng'ali mu group bagiyita ngendo music mpolampola yakolako ne ba Josh Wanda ku Maroons Records eyo n'akatambula mpolampola ne baproducer ab'enjawulo awono yagwira ku bakulu aba G Vision Media managing akadde kana akoze collab ez'enjawulo ayina oluyimba ne Daddy Andre n'abayimbi abalala b'enjawulo ayina singles zisobodde okubatenga zitambula kati ayinawo n'akayimba kano bakayita leeta Sheebah kalungi ali naye era nga Sheebah kalungi yasobodde okubatenga ayina obubaka bwe yamuwadde mu mbeera nga yasobodde okuba atenga etambula Ruth ngendo wuno akyebaza abantu bangi bali eyo bakyegomba bayimbi bangi zaane siina amanyi but Sheebah ekintu kyampadde oluyimba lwampadde kitegeeza kyamaanyi gyende kitegeeza kyamaanyi. All I can say thank you so much. Thank you. ye Ruth ngendo oyo mwana muwala oyinza omunoonya ku YouTube yonna ennyimba ze gye ziri wano Sheebah watandikidde okubatenga ategeeza omwana w'obuwala biki byasobodde okubatenga ayitamu ne wano Sheebah mu njogera ye yonna alaze nti abadde mu mbeera yakusoomozebwa naye kyaliko akadde kano nga talina management abadde bamuyambako bamuvuddemu oba oliawo ye gwe abadde ayita katonda we oba Jeff Kiwa agambye nti omukisa gubaddewo naye nga katonda yamukozeseza okukolerako okuyambako ono mwana muwala okubatenga atuukirize ekitone kye. Of course nze ndi wano nze buli way making omuntu yenna happy. It makes me happy because abamu kufe katonda yateeka kwenensi for a purpose to bless others through us. So guno mukisa sinze ngulese katonda yagulese nenga guyisiza munze. And you are so beautiful, man, and she has a beautiful voice. So sometimes it's not even about talent, it's about a platform. Sesawe n'abantu njagala kyovola obudde njagala you to be perfect and everything so that ndoza omulira Sheebah kalungi wanono Sheebah era amuwadde obubaka bungi nnyo amugambye yeekwate nnyo katonda Sheebah omutima gwakyuse. I mean future zaffe zonna teziri mikono gy'abantu so siyinza kugamba nti njiraba bwenti eri mikono gye ne katonda kubanga katonda ye yamuwa eno talent gy'alina sinze but mukama yakusanza abantu abalina okuteeka awaddako
tebaba ffe bantu oluusi ebintu bye tukola si byaffe bya Katonda. So Mukama yagamba nyina okukola ne Ruth Ngendo, Mukama yagamba nyina okukola ne wife bena, Mukama like nyina okukola n'abantu bennakola nabo babe ngendo okukola nabo, ate era bwe tumala okukolagana nga nkolagana n'omulala. So ebintu ebimu si byange, bya Katonda, it's beyond me. Owulidde Sheebah kalungi mu bigambo byayogedde birimu olulimi olwewala ennyo ng'alaga nti naye akadde kano ali yekka, be yakola nabo akadde kano Katonda muwadde abantu abalala. Akyayogera era agambye nti abaana b'obuwala bali mu music industry beewala ennyo okuba ate nga balwana entalo ezitaliimu wadde n'akamu. Agambye nti abaana b'obuwala bafuna obuzibu bungi nnyo naddala mu music. Sheebah uno agamba First of all, weesige Katonda kubanga yakumanya okusinga omuntu yenna. Ogenda towenyonyolako nnyo ku bantu, gwe weesige Katonda, then kola mulimu gwo, nyweza ekitono kyo, towalampa muntu yenna, tekyetaagisa walampa muntu kukikola. Kubanga nze saawalampa bye nasangawo to make it, but I made it. So just do your thing, be about your business, pray to God, keep your friends closer abaddala, keep the people abakubeereddewo emyaka egiwerako closer abakusiimye, keep the people who treat you well around, and most of all keep in mind tekigenda kuba kyangu naddala ku mukyala. Nze mbimanyi bibaddemu okuva ku myaka 14, tekigenda kuba kyangu. Bulwendaba omukyala atandika funamu eyo ennyiike egamba naawe otandise mukwano, and I know it's passion, but it's not easy for the women. Basi awo nno obubaka badde abuweereza mwana muwala gwe bayita Rahuma Pinky, ali myaka 17-18 yatandikidde maanyi ga ntalo. Sheebah kalungi amutegeezezza okulwana si kwe kusinga. Wano erinnya oyinza okuba toliwulidde naye obubaka bwasinze okuweereza abaana ab'obuwala bayingira endongo naye bayingiza entalo ezitabakwatako wadde n'akamu. Sheebah uno. And so many won't tell you why it's not easy. Mujja kuba muwulira ekigambo kimu si byangu ku bakyala, si byangu naye nga tewali annyonnyola, but weesibe bbiri. If you want to be on top, if you want to be in this industry, weesibe bbiri, because expect anything and from anybody, because I mean life is life. But you know okwesiga kiri kimu Katonda kubanga ye tasobola kuvaamu. Then n'ekirala tolinnya ku mutwe gwa muntu yenna kukikola. Don't step on anybody's neck to make it. Gwe kikole ku lulwo ne hard work yo, then Katonda ajja pavinga we ekimu kidde ku kinnaakyo, ekirala kidde ku kinnaakyo. Life, trust me, one step at a time. Katonda agenda kukupavingira we kasoba nga omutima gwo guli pure and passionate, and you're not here to hurt anybody, you're just here for you. Basi Sheebah kalungi wuuyo awo abaana ab'obuwala bayingidde endongo. Yabadde ku video shoot ya luyimba baluyita leeta Ruth Ngendo ne Sheebah kalungi. Wano nno wawoningira ddala abakazi abatandika abayingidde endongo. Akadde kano mwana muwala ono gwe bayita Rahuma Pinky bamutaasizza entalo nga zaakulwana Sheebah oba oliawo. Amutegeeza nange bwe natandika naye akazannyo kaavaawo abakyala tulina kwegatta bwegasi ne tulwana kubanga abasajja batutya nga twegasse lumu. Sheebah uno abagamba God bless your new song, and it's so beautiful that I get to do this when nobody did this for me. So nsanyuka kwanga nange nayagala nnyo omukyalo wakabi time yange nga Ruth Ngendo gyaliko essaawa eno anyambe kansika omukono naye nga buli woobagoba tekisoboka. But so you are so lucky oli mu generation nti mulimu abakyala baki abali ready to push together. And for the ladies out there, we are not against each other. We are stronger together. Whoever is trying to pin you against each other as a woman, do not believe it. Do not believe it. Bulebako muba pinning against your fellow women. Bagezako bawangula nga totegedde. Ogomuzannyo. Women, we are supposed to stick together. Mweno industry, abakyala tulina okukola ki? Okustickinga together. Mwabakolamu mumanyi lwaki tulina stickinga together. Let's stick together. We can only win this weird industry nga tustickinze ki together, because ffe tuba tumanyi bye tukola ki bye tuyitamu. So abakyala tokkiriza muntu yenna kupininga against mukyala munno. Ako kakodyo kutuwangula. Kubanga bamanyi we twegatta tebasobola kola ki? Twegatta abakyala. Sheebah omuwulidde obubaka buweereza Jeff Kiwa akozesa omwana w'omuwala Rahuma Pinky alwana entalo oba oliawo ye nga bw'owulidde babitegeezeza. Bulijjo munoonye eddoboozi lya Sheebah kati yoyo